Amanya nze Najib judge Uganda. Omusajja omu yali atambula okumpi ne wakuumibwa enjovu. Wabula n'akitegeera nti zino enjovu we zaali tezaali mu lukomera oba tugiyite cage. Ate nga tezisibiddwako wadde n'olujegere. Ne yeebuuza nnyo kisoboka kitya nga zino enjovu we ziri tezisobola kuddukawo ate nga tewali kintu kyonna kyonna zikiwaniridde. Kyava asembera we zaali. Wabula n'agenda n'akitegeera nti zaali zisibiddwako obuguwa obutini ennyo ku bigere byazo. Ne yeebuuza nnyo kisoboka kitya nga zino enjovu zino tezisobola kuddukawo ate nga zisibiddwako obuguwa obutini ennyo. Naawe kennyini bw'osobola okutula. Kyava abuuza yali azikuuma. N'amugamba kisoboka kitya zino enjovu okubeera nga tezisobola kuddukawo awo. Yali azikuuma n'amugamba zino enjovu z'olaba ezo. We zaali zikyali nto twazisiba obuguwa obwo olaba. Era mu kaseera ako obuguwa obwo wali busobola okuziwanirira. Naye we zaagenda maaso nga zikula zajja zaakiteeka mu bwongo bwazo nti tezirivaawo era tezisobola kukutuka kubanga zo zakkiriza mbu tekisoboka. Ne mu bulamu bw'ensi eno wetambuliramu newankubadde ensi eno ogisangamu ebizibu byenkana ki buli omu byamanyi byayitamu mu bulamu bwe mu nsi gye tuwangaliramu n'emirimu gye tukola. Naye bw'ogenda mu maaso nga okkiriza nti ky'oyagala kisoboka kubanga okukkiriza nti oli muwanguzi ye siteepu esinga okutuuka kw'ekyo ky'oyagala okubeera. Mulaba n'enjovu ezo we zaali zikyali nto nga zisibiddwa obuguwo zaakiteeka mu bwongo nti tezisobola kuvaawo awo. Oluvannyuma lw'okuteeka mu bwongo tezisobola kuvaawo awo era tezirivaawo. Naye singa ebizibu n'ebijja bitya mu bulamu bwo n'ogamba bino ebizibu bino ebizze mu bulamu byange bisaaga tebisobola kumpangula n'okkiriza nti tebisobola kuwangula ng'oli focused ku ekyo ky'oyagala ekyamazima era tebisobola kuwangula omaliriza ekyo ky'oyagala okituuseeko.